once again, how are you? Olugenda tutwalaganya. Tukute kati olugenda Nakaseke, Bombo Road. Nyekulakulanya mpola mpola, okitegeera. Ebintu bitambula like that. Keep with us, kulaba nti ejali mabega atudde mutebenkevu. Kati muvuga mwolekeza kutuusa waabwe waka. Tushopinze byabadde ayagala. Tugenda Nakaseke noza. It's gonna be my first time. Okugenda ke Nakaseke mbadde sigendangayo. Naye yo Luwero yo mmanyimu. Kyemanyi Nakaseke kiri mu Luwero. Akava mu Luwero kyemmanyi. Naye gwe mulimu ogenda osooka okugenda e Nakaseke. So I'm going. Mbalabira ani Nakaseke? Mbalabira ani gwe mama tumbirirako. Sitegedde bulungi nnyo. Naye ng'obulamu buli butya bannaye mbabuuzaako mwenna abatambula naffe abatwegattako abasubscribinga. Abagamba nti bannaye kangoberere waswa Emma kansubscribinga ku mukutu. Leero kangutwale ng'omukisa gw'okwongera obeebaza you know n'okubasiima bannange mwenna abantu bange. Buli kisamanyi tobeerawo ng'otambulanga naffe you know. Yeah, mukoze omulimu gw'amaanyi. You know, tukoze tubaddewo okuva mu gw'omukaaga nga 16 18 roughly bwe lwatandika ne tuyimirira you know, naye tusobola otambula ekisinga okusanyusa ndi mu myezi etaano we are growing higher and higher and higher ne bagamba tugenda kukola ekintu ekiri big and better more big and better. Omanyi okola ekintu mu bulamu bwo n'okikutuusa w'okituusiza n'okyesibamu olina okukikyusa n'onoonya ekirala you know. Buli enkyukakyuka ejja mu bulamu bwo ejja n'ebirungi newankubadde ejja n'ebisoomooza enkyukakyuka ejja n'essente oba ejja n'obwavu enkyukakyuka ejja n'emikwano ebipya oba okufiirwa emikadde enkyukakyuka ejja n'ebirungi n'ebibi byayo oba okitegeera enkyukakyuka gye twagendamu man it has been so nice it has been so great ebaddemu okusoomoozebwa kungi nnyo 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 naye tugifunyemu ebirungi ddala tweyubudde ne mutegeera who is waswa exactly waswa Emma yaani emyaka ng'ebiri emabega mwali temutegeera nnyo nga mundaba bulabi olw'ensonga ennyingi ez'enjawulo bwe okubeera ogenda mu nkyukakyuka mwana aliko okumanya waswa Emma yaani mwakonekitinga ne waswa Emma asobola okureplayinga messages zo mu bwangu wakonekitinga ne waswa Emma adda mu komenti zo mu bwangu oba okitegeera wakonekitinga ne waswa Emma omuyiiya mugamba obwongo bwa waswa Emma obwa ddala mwatandika okubunyumirwa mwatandika okuwe you know bintu birungi bingi nyo byemutandisa okulaba mu Emma. Enkyukakyuka eno tusobola okumitinga abantu ab'enjawulo okitegeera naye ng'ekikulu kyabe nammwe aba badde batusapootinga mwe abadde batukkirizaamu mwe mwatulaga laavu mwe bane you know so enkyukakyuka okukyusa I'm very sure mulaba waswa omusanyufu eva Emma asekaaseka n'abantu okitegeera okuyamba kwaffe kwagenda ku levo ndala bingi andi mukyukakyuka eno tulina abantu bangi abatukwatiddeko mikwano gyange ababeera UK mikwano gyange ababeera USA ababeera Middle East naati mu Wi-Fi mukoze omulimu gw'amaanyi to make sure nti channel zaffe ziyimirirawo bulungi nnyo oba okitegeera nitukola ebintu abantu abasinga ekibalemesa okugenda mu mukyukakyuka kwe kutunulira ebyo byabakoze naatunuulira ebintu byakoze n'agamba Emma mbadde ne numbers nyingi Emma mbadde you know mbalina abantu 18 kibiki aba you know mugina videos is training bwe ntuuka videos nenzivaako what next oka bwe nkola enkyukakyuka nenoonya ekirala kyekiba kiddako so abantu embeera eyo etuuka nekanga nnyo abantu olina abeeraawo nga tasobola kusalawo kiddako olw'okuba alowooza kuba subscribers balina bakozeko in the past alowooza ku birungi byakoze byatagenda genda nabyo
aroza kutandikira ku zero abantu bache kutandikira ku zero oba mfuna obulamba ema bako kya obuyigira njo ino kwigo kusala o kye kitakukoleranga okivanga mangu kale okiba kiganya okuvaamu amangu okiwanga obuddenga bwokirowoleza okitegera ate okulagananga nnyo n'abantu abakwagala okulagananga nnyo n'abantu abakukkiririzaamu okulagananga nnyo n'abantu nga bakutegeera oba okitegeera that is life bwokeranga ku maaso omunaba nga takutegeera olowooza kino alowooza kiri ogenda mu maaso akuza mabega that kind of life you move on so ekyukakyuka tukikkirizenga ejjenga mu bulamu bwaffe n'ebibi byebeereese byonna bikkirize kijja kukuyambako nnyo okusobola okuba ng'ogenda mu maaso oba okitegeera bulungi nnyo so basista mikwano mwena mbebaza you've been the one mwe mutusapoti nze obulamu ne butambula oba okitegeera ebintu ne bitambula you know kale kaneyongere nakaseke abanoonya mukimanyi namba yange ebeerao ku 0755 era kwe mubuukingira entambula 0755 1056 ampu yetukuona munansonyo amps naye tuwalina otambula eza tuli bombo twakatambulako olugendo si luwanvu nnyo so enkyukakyuka bejja bingi ebikyuka mulaba Emma ayambala obulungi ennyo si nnyo naye mulaba Emma yosinge transformed Emma Emma ow'enjawulo I'm sure Emma ow'enjawulo mumulaba oliku oli gino gwemulabako ennaku zoye waddala gwemwala wange edda yali wa bicumbuli neno waddala nze was Emmanuel finally in the vehicle today I decided to take some nanansi bannange abadde okunywako oba kikikimuliko I had to take some nanans, you know. It's okay to have a chicken in the dance and watch what you know. But take it with some nanans just right now. Gabby to Duka or get out Kisawi. We are heading to the airport again. And Vajita Munanans edition. Was taken the Burundi. Munanans edition, get to recall. And didn't uncle but in every joke. Ugadi Avao, was taken. Yeah, that day. We were to get up, travel with Emma, traveling in style. This time around, our person is coming from Obava Munsichi, Obava Dubai. Yeah. So, fly Emirates still. We are not going to fly Emirates. I am going to fly Emirates. I am going to fly Emirates. I am going to fly Emirates. Now, when you travel in style, the vehicle is like this. You can launch in you. Yadala. Otambula otutte. Ostegete. You can executive. You can launch. You can pay. Educa. Ostegete. We are heading to Nakaseke right now. You can get back to Nakaseke. You can get back to Nakaseke. Lero bajita munanansi edition nga betukirya ku airport tusobola nga tulaba ate kyetukola 0755 10 56 55 0755 1056 55 bane mbakubiriza muleme kunyigiriza nnyo mujja kunsuula amafuta ga bei wewe amafuta ga bei parking, you know, the movie ticket, I was taking it out. It's almost a bit never coming with the one you're not sure if the movie was it. Was taking it. Catazon on the Kumnanas, but you're going to answer them. We're going to go graphic. I talk money to Nomnanas. Our Kamula or Grananas is in Yini. Nose Kuba Kuba, Momokuzi Kuba Kuba, Nose Takaman Tangauzi, No Fumba. Noteka muna majani gana agachai. Nostegede. Mwono kuteka muna gana majani gachai. Noka mula. Nevi wola nosa mufiriji nonywa. Nostegede mnunchi nyo. Sakati. Agaya waya sawa gana temutute. Abando bafuwa muna anansi. Nyo jena otu kubidoku.
nagenda nonyereza nga omunanansi abeera kyayi kyayi ono waffe kyayi nga mutabulemu enanansi nowoza negufuuka obunanansi bali siryoti naye tugunywa bambagende bangamba ngu okunywa obutunda wakiri anyoma omunanansi kubanga obeera shuwa nti gwayidde okitegedde so ngambe katusooka tugunywemu nga betugenda mpolampola ebiri mukubo bibirengera byebyo okitegedde bulungi nnyo ebeera sitede nnyo okitegeera tewali kigaana tuyise eno side zen wali abasiraamu abangi bayitayo bayitayo eno tula abasiraamu bangi nyano wakulu bwekito bwe kiri kale katugende keep traveling with Emma keep subscribing with us Trust Media Uganda waso Emma YouTube channel you travel in style and in style I mean in style yeah in the panic ora speed go tubera ticket njera biteyo ane njira yema bekanga nenji no ne this one bobado jina nosa sura munda to yingira I mean to full my parking gear on cause I'm very annoyed nechirete cho paniki papa kwangu kuduka kuva no cause katugira rushing up to nakaseke oshitegira bidozo uza mnoga kambiga tugatembi yangu wow kanyingire sasule as I always said that during lunch times airport ebera so busy fly minutes ebetu senenyo nyendalao so as usual it's a very busy moment kasera kali so busy abantu bali mukutambula people doing their own businesses as many of them ngabo bitegera so I have also come to pick my client ngai magambye chemanyi kati afulumyeyo maisonga za covid za tufugira covid nazo alla atuka munana omuli savinga 10 nemu uchitegera so bojo better prepared for that as finally we are back on the road tusobodo kubanga client wafe tumufuna we are always on time sizamuli jambo de sebo wama So, my name is following waso Emmanuel. Okay. Mu liking and subscribing. Okay. Ate mu mwagire. Walenga demo kanjoni comfortable. Owozo na migugu jete katna tata energy twala. Wachitegete. Chiriyeri gwe. Kabo ye kusalako. Nze banna eriyeri mabega. No kaba kosoro kwebaka. So kwebaka. Wali bade serite tay wonu neta. Wow. That's nice. Kuna anaka seke sawa zino je tugenda. So client wafe ebito bikwa sabu lunchi nyo. Travel with Emma. Book. Travel in style. Wono kanunji. Ulichimuchi runji. Ndambula yeyo byonna buli kimu kiri very professional buli kimu kiri very clean nyo kitegeera bulungi nyo so nabagamba wano tubaye tuzze kukola interview nze nabagamba sigaba offer bannange nkiddamu nze siriwa offer nze nkukima bw'oba oyagadde kubanga obeera okooye oba odda waka okitegeera ebyantu bitubiraba oluvannyuma embanja agadde okikusaba no travel with Emma issue ebeera kujja ku kisaawe kukutwala w'ogenda omukulu ono mujje ku airport mutwala waabwe waka bwe tuva ano ngenda kumushoppingira bintu byagenda twalira famire ye bye tugenda amale I think tujja bishoppinga nga kawempe watukyali walako bwe limala bishoppinga oleka abe mpaka waka oba ogenze kuwummula ku restinga teri ate ate store ate ate si ekiba kyatuleese tuba twagidde ebirala bakitegede so ensimbi bade muleme kunkayanya nnyo nga mbagambye sente amafuta gabe ndozolabe ekiseba buli kimu bwekiri ekizibu buli kimu kya sente olabe ekibadde ku airport waliwo ggulu zende zowaddeyo kati so nabagambye olaba muwaye za museveni naffe zaffe muzituwe bannaye amafuta gali kukumi nyamu ebi galanze kukabusa ennaku zino bakagogerako naye gadde gatulege enkaka ng'owulira ago so that is it so bade mutuwe sente muleme kunkalubiriza bulamu okitegedde okujja kosola okusalirako okitegera naye bya offer sibirimu nze sibikola offer by the way yeah so that is it keep subscribing keep sharing our videos keep following us travel with Emma you travel in style